Owai, simanyi. Owa bana balenzi ba people power na wagira Bobby Wine. Owa bali mukusaga. Owa bali serious ku nsonga ze zenda bakateza so kwitingana. Omanya bintu bya people power ne nnuu bitandika bityo bityo. Baba nga bali muluwali ne ngo olusenso babera bazitegeza. Ii, bogera nga basaga. Ninge bitu baba bitegeza. Bagende bagaba kyo ndugina chikola. Nauza ati bali mukusaga. Barandika batu nga basaga anti Bobby tugenda mugulire motoka. Bamalize motoka zize. Kati nawe ndegeddeko omuntu amakedde na postinga omuku bali munda na agamba nti he can confirm ndi wetwogerera mbu inti mbu bikyali mu mboozi rero kamagambe ekyo kyanti mbu kubanga kiwulikanga olugero anytime now it can happen inti 70% Gulf Stream G450 basobodo kubanga mbu bajikiri alinga ebyatandika nge byokusaga emotoka byajja ebyatandika nge byokusaga mbu bagenda kulya bobo in private jet enyonyi kali wan go kulire mbozi nga zino nti enyonyi ekika kya gulf 45 enyonyi ekika ekyo nti basobodo kubanga bajibuletera bagenda jimuletera mbu sasudwa ke bitundu nsavu olusi towakana towakana kubanga ebintu si byakusaga ebintu si byakusaga owe kitegeera abasajja sebo bali siriyasi omusajja agezi n'atugamba wano nti munaye oba mukyali gw'ebyo ennyonyi ekika kya Gulf G-Stream tuyinza okugibayitira essaawa yonna wano tusobola tugisiga musajja waffe Gulf Stream G450 bayinza okugimuyiwamu mbu baagala kulumya musajja mukulu kwegamba ebintu si byakusaga naye njagala kwongera kwekenenya kika kya nyonyi kino wano mbade mayinage bali muluwali naye njagala mumanye nyonyi singa bakera ku macanga bagamba nti baagala bagulire Bobby Wine nyonyi kika kya Gulf Stream G400 Gulf Stream obo nfuna bwebanga yakugulibwa nga bwe mpulira ebiboozi boozi obanye omukwano oguli ku Bobby Wine abantu ge bamuyinako tewakyebatasobola mukolera enyonyi Gulf Stream gye bali mu kupostinga kati gye boogerako Gulf Stream 45 ba G450 nyonyi eri wakati wa miliyoni 3 eri wakati wa miliyoni 3.8 ne miliyoni 4.3 enyonyi eyo gy'olaba Gulf Stream G450 gye balowooza omugulira eza dollar sigambe eza Uganda eza dollar nawe osobola ogattagattamu awo buli miliyoni dollar emu erimu biliyoni zaffe wano 3 n'obukadde nga 8 kati kubisa amwa olabe bilioni sometimes 8 that always okumaliza nga oli mu bumbi nga 10 mu zoba olinawo plus okusooka wabuli omusajja n'enyonyi so gye boogerako eno boogera ku nyonyi zimu ku nyonyi nungi ez'ebbeeyi enyonyi esobola okutambula olugendo lwa mayiro 15 enyonyi esobola okutika abantu 14 sebo gye boogerako oba okitegeera Gulf Stream bo baagala sebo bagimuwe nga egenda kubeera private jet ninga bannaye abantu nga temutudde oba okitegeera so ebyo byowulira baasooka na motoka nenategeddeko emotoka wakyaji banjaka akasente ate kati mwagala kuyimirira mu nnyonyi so anyway ebyo bino ebintu ebintu bibagamba bits because tugezaako okubalaga omukwano abantu gwe balina eri kyagulanyi sentamu nti kati people are discussing about ennyonyi ndi atumugulira ennyonyi tugimuwe private jet bakubuuza munanena private jet muganda wange abalina muno private jet sibalina munyonyi buno obutono bumatalisi naye omuntu okuwoninga private jet onoza babba madivani bayina ennyonyi zaabwe bobu kabone nayina ennyonyi musajja proteyono yayina ennyonyi naye n'abalambe bali abaziina naye ennyonyi gyeboogerako zino zonna zona batezimanyi okitegeera jet ezeziowuninga basambi b'omupiira ba messi n'abasigadde ono gye babeera baagala okugulira Bobby Wine kale nno katusibe temubadde mukusaaga busaazi otherwise katusibe temubadde mukusaaga okitegedde nze wasoma ndimanyi okwanga mutugoberera.